Tuuse mu mbeera eyo, nkubire essimu, nze nkubire ab'eŋŋanda zo bagambe ono we bamuziikawo mutandike okukola ki, temusimbawo ekitooke. Ati nze nina okulaga omwagalwa wange nti kyayagala nkimuwa ate mu budde, ate kati kisimya ekitooke eri kyekyaki okubira abantu bange. Anti gwoyagala, kuba mu Luganda tugamba kyoyagala tekikwagala, singa emmere esula muki mukamwa mu ttama, naye tejja kukola ki, kusulamu, tejja kusulamu. Omusajja yenna mu reality kino abali eyo mwebuzabuza, naye nze mbagamba ki mazima, okwagala tekikakata ku musajja, ekyo kitegedde. Era omusajja tekikakatako kwagala, nedda ssebo. Omusajja olina kukola ki, buvunanyizibwa nga musajja. Omusajja ne wolyagalwa emirundi 1500 nga tolina kyovaako kyowa gye bakwagala, obanga siripa evuddemu buno obusiba ekuduse ka sapato ezo twaziteekanga edda, tuteekangamu obwayi, tuteekangamu obwayi, baziyita za umoja, bazitanga umoja ne bata. Omusajja buli lwoyagala nsibamu kayi nti ate nsigala nga nyambala sapatu ngenze. Ekimu ku kira era ekimu ku kikulaga nga nti oli musiru musajja munange ogenderera, buli lwolaba ng'ekintu okyagala nnyo okusinga bw'okyagala, omanyanga naye obanga otudde mu nnyumba bwoti mu kisenge wena omugende ate buno busiru nedda. Kati ate gwe ndaba gwolaba nti nze ndi musiru, naye nze kyenkola kyemba nyina okukola ekyo ekyo. Anti omuntu yenna omuntu yenna omuntu yenna ali mukwano, omuntu yenna ali mukwano, ne bw'omugamba waba mukazi, ne bw'omugamba nti obbaawo mutemu, alabira ddala ng'okola ki, olimba, ng'omulemesa. Singa oba oli mukwano n'omukazi ng'omusiime, nenzija negamba naye mukazi oyo tulina street gye twamulabako nga yeekola ki, nga yeetunda, ojegamba tuli babiki. Nyinza n'okuddayo nenkuloopa. Aa, si toyinza, era bw'oddayo omugamba gundi no bayogedde siba baana tuli babiri, kati batandise otukola ki, otukogerera wetundira gindi. Toyinza kukola ki, toyinza kulaba nsobi ya muntu. Buli lw'oyagala n'otuuka ku ssa ly'okuba nti tosobola kulaba nsobi ya kintu, mbadde ndowooza eyo entaana gy'oba osoose okwezikamu. Mbadde ndowooza ate awo omukazi wange mba mukwese, mumwogerera nze mukwese mubikkiridde. Nze sigamye titwala ebigambo byaffe, okitegeera? Naye ekyokulabirako kyenyinza okukuwa, waliwo abantu abakwana abawala, tugeze omuwala ali myaka 20 emeka, mulungi, mweru, ayimiridde, alina figure ze, nga ayimiridde ne biri serious, n'omulaba leero n'otandika okuggwamu neweeresa ky'olina okole ki, omusikirize, buli kadde oyagala okole ki. Gwe mu bwongo obwo weeteekamu ekifaananyi nti omwana ono yakazaalibwa, era nze yakakola ki, yakamulaba. Gwe kyogamba anyiririra gwe wekka. Era negyayise gwe omulaba. Bamukola ki? Bamulaba. Kaakati gwe omulabyemu ki? Abalala bamulabye okuva ku myaka emirundi 18, lweza emyaka 18 okutuuka ku 25 gy'alina, ekyo ekikwemazaamu. Buli muntu alaba bubwe, buli muntu alaba yagamba ono ye wange era. Siganye laba ekintu kwemalamu, okitegeera? Ate omuntu newankubadde omusimu ekikufuula. Nze ndowooza omuntu gwenjagadde, gwenjagadde, nyina okwemalamu gyali. Awo tetugenda kukwatagana bulungi, kuba n'ekigambo okwemalamu oba nkinyonyole bulungi kikuviireyo bulungi kyokitegeere. Ennyonnyola. Kyeŋŋamba okwemalamu kwe kufuna omukazi ku side ye n'olookinga nga ye ye priority, oba nti tewakyali kirala kyonna kimukusingira, okitegeera? Gwe omukazi n'omukubira ku makya kusaawa 2 oba 1, ziba ziwera nnya n'okuba essimu, zikoona 6 okuba essimu, zikoona munana kitundu essimu neevuga, muwulize. Zikoona 12 essimu ekoze eki, nga tanneebaka. Kati omukazi omukubidde essimu ne mumala essaawa, actually ndoza bimu ku that's why nti balookinga ne interest, I mean a withdrawinga interest mu ggwe, kuba ekitonde ekyo ekikazi okiraba. Kankikugambeyo akantu kano kamu, mu reality oligamba oli Jami yakola ki? Yaŋŋamba. Yaŋŋamba. Kyekitonde Katonda kye yatonda nga ye muntu oba atamanyi kyakola ki. Omukazi obwongo bwe butambulira nnyo ku Atamanyi ekyo. kyakola ki? Kankigiye bulungi. Obwongo bw'omukazi naturally, reality, butambulira nnyo ku ekyo kyatasobola kukola ki? Kola ki? Kufuna. Okitegera? Gwe ekintu kyonna kyamanyi nti kizibu kyakufuna, ye kyeyekola ki? That's why bakugamba omukazi balimba muki? Mulimbe. Mulimbe. Kati nze nalikwaddeyo ka story, kuba nyina story nnyingi nnyo. Waliwo demu gwe nawugulako. Omanyi ffe bwe kituuka ku kukyeŋŋanya obwongo bwe, obudivertinga, obujja gye buli, obuzza eno, ekyo tukiramu ki? Experience. Experience. Nakwanako omuwala, yalina guy we. Okitegeera? Naye nga guy sikyali wange nti oba ki, nange ne ŋŋamba angezeze omuki, kangezese omuki? Omukisa gwange. Omukisa gwange. Ne twogera bye twayogera, ebimu sijja bikugirayo kuba ati wange. Wabula nyina kye namupromisinga. Toyagala kope. Eh, nyina kye namupromisinga. Ebyaddala nali nkifaanana okuba nti nsobola okukikola ki, naye nga sikikola ki, naye ng'ate oli gy'ava alina ebingiko ebirabwako n'okusinga byenkola ki? Byolina. Naye nyina kye namupromisinga ekitaliiwo, ye kyeyalaba nga in case nga kiba kizze kinene okusinga ekiriwa. Ekiri eri. Kyomukazi kyangu nnyo okuleka walaba bajjula n'agenda gye basaaniika. N'okutema ebikata, anti womulimba buli. Okitegeera? So kati gonze ku kiri ekya Valentine, abakuza Valentine bannange, mukuze kino, kankigambe nga boyi wange, taano wange, ffe twagaddeko. Ate abawala abasinga kati abajja mu bulamu bwaffe bambi tebamanyi nti tutegeddeko, tufunye ku mukisa ogulaba ku bantu abaagala genuinely, ng'omuntu akwagala ebyaddala. Nze n'ekyansaza omuliro nnyo ku bawala, nemba nga seemalaamu, sikola ki, Mukama mpaddeko ku mukisa nembako n'abantu ab'enjawulo nga mubutuufu byayagala byebyo, kuba kati nze mmanyi enneeyisa y'omuwala ng'akwagala bya ddala. Okitegeera? Wali okubiddeko omuwala essimu nga takwagala? Eh? Omukubira essimu, gwe oleeta emboozi, gwe obuuza, gwe ewaki, era gwe weedefendinga. N'omusindikira ya tayimu n'akufulasinga, oba n'omukuba esimu n'ogamba n'ombuuza omulabye. N'omuterako mobile money, kikakata ku ggwe. Omukubira, kikoze eki? Ozirabye? Omukazi atakwagala ne mumutera emitwalo ameka? 20. 20. Takola ki? Takuba. Era engeri gy'asiimamu, eba akugamba bw'ati, "Oh, nzireba nange, weebale. Thank you, dear." N'akola ki? Ate abantu abo basesa baba bakusima, gamba laba embwa eno. Bw'ojjako essimu, bw'ojjako essimu, nafunye ono. Okitegeera? Nafunye ono fala. Era agamba banne, nafunye ono ki. Kati nze muneca yange sikyalimu level gye bayita fala. Okitegeera? Kati ate iffe twaupgradinze ebintu by'omukwano oba ebyokwana. Kati ate gwoba teweekutte bulungi omuwala, kati ate nze kkuula, ate bwekiba kyakuvaamu ssente. Wangi. Kati ate nze nsobola ozikola ki? Embeera etuusaawo. Kuba nze kati nasoma obwongo bwabwe, mmanyi ki kyakola ki. Kyayagala. Omukazi olina omuyitira mu layini ya interest, nti olina okumanya biki byalinamu ki interest. Ate n'ekyo kikola, olina okudetectinga omukazi anjagadde, omuwala ono anjagadde, anjagala mukwano gwa kika ki. Waliwo omuwala ng'akwagadde ng'omuntu, nga mutima gwe awulira akoze eki? Akwagadde. Newabaawo oli nga muyinza okuba temugenda kweyagala nnyo, naye nga musobola okwegatta kiggwa. Okitegeera? Oyo naye akola atya? Waali. Waali. Then ndowooza abalala babanga bano abakazi abalinamu ku ssente. Kitegeera, alabye guy muvubuka muki, amukoze eki, naye ngaera tajja kubalirako. Omulala anoonya bufumbo. Kitegeera? Anti anoonya obufumbo, oli akwagadde ebyaki? Ebyaddala. Ebyaddala. Kati kino nakyo kikulu okumanya. Naye kati guno omulembe gwaffe gwe tuliko, okwagala omuwala, ofuna omuwala n'akwagala ebintu nga bya ddala, nga bya bufumbo, ng'era kyayagala, kizibu. Yensi ekyuse. Kubanga bingi bikyuse. Abawala nabo, nze saali esibye nnyo ku mboozi z'abawala, naye engeri gye kuli nti ye season kano gye tulimu, oba lwe lunaku bya Valentine, bya mukwano, biki. Omuwala oyo muntu muzibu nnyo. Omuwala bw'aba ayagala okusajja okufumbira, Okufumbirwa ayagala alinamu ki? Sente. Naye bw'ajja ng'ozirina, ate teyeeyisa bulungi, omusiima omuwase, abanga afunye ATM machine, nti ngenda mugjamu ki? Kusokola. Bazikusokolamu eziwera n'ovaamu eri embeera y'okwagala okumuwasa, ng'akulaze nti mutwazi waki? Wa sente. Naawe n'osigala ng'omunoonyamu ddi lw'omukwasa, Butuufu. onunule ezikola Ate ki. abantu abe basinga obungi. Naye nga bulijjo gw'ayagala ofumbirwa anoonya akola ki? Alina. Kati tubuuza ekibuuzo ki kino: omuwala alaba ddi omuntu ono yalinamu ssente? Amaze okulaba nti olinamu, kuba babamanya nti ono guy akola ki? Alinamu. Kati wamala okumanya nti nninamu, ye empisa ki gy'alina otandika okweyisaamu ate nze mulabemu omukyalo ow'okuwasa? Ha. Okimanyi nti ate awe basuulira olwesa. Bakubuuza ekibuuzo. Ekibuuzo kiikyo: ondabye nninamu, nga bw'omugamba nti njagala guy akola ki? Alina. Nzirina. Mpisa ki z'oddamu okweyisa gye ndi ate nze nkulabemu omukazi gwe bateeka mu maka? Banakuddamu ekibuuzo kyolowooza. Obuzibu bw'abawala abatannafumbirwa, si nti nno abasajja babuze. Wangi ssebo. Aha. Era ekyo kyeboogera mbu abasajja babuze, noonya musajja ali serious, nedda. Naye nze bonna bempe bagamba abasajja babuze. Abasajja tebabuze, abasajja bangi. Buzibu ki? Bw'oba olina omusajja mu ssimu yo, gw'okakasa nti omukubira essimu n'akuteera 20,000 ku ssimu, ng'okimanyi bulungi ono guy ne bw'omusaba 50,000 agikuwa, naye nga w'oli oli single, I mean oli awo tonnafumbirwa, oyagala musajja wa bbulu anaakuwasa, oyagala afaanana ati? Ha. Oyinza Olaba akuwa ssente nga tali naawe, n'azikola ki? N'azikuwa. N'azikuwa. Kati gwe kikulobera ki okweyisa obulungi akulabemu omuntu omulungi ow'okuteeka mu maka? Jami, olowooza abakyala bano, oyinza okuba nga ssente ozirina, eh? Naye nga teguggwa nga woogambye. Okuggwa bati? Eh, ye omuntu akusokoolamu sokoolamu oyo guba teguggwa, ndowooza ku side ye. Ku side ye. Anti kakati omusajja awo gwe oba omusiru. Kati olina eh? Obusiru bwo buba bukulemesezza okuzuula nti ono anjagala ng'omuntu oba alina byakola ki, byanjagalako. Naye Jami, olowooza ekintu ekyo abasajja abasinga obungi bakitegeera? Anti era abasinga tebabimanyi. Kati ffe tufunye ku mukisa nti okwolesebwa okwo oba okutegeera okwo tubitegedde nga bukyali. Aa, kakati nze mu nature yange simanyi mukazi bw'ayimirira nannyagako ebyange byennina. Anti akuba Jami, love ndowooza busenge bwafa. Anti mwe mugwa mukwano. Tokyayagala. Abasajja abagaggagagga. Naye abasajja balina love yaabwe abo. Bakabuto. Abasajja balinamu ku ssente. Bw'awasa omukazi alina engeri gy'amugulumiza n'amulaga buli kimu, era nze baby nsobola okukutwala wano, nsobola okukukolera kino. Babalaga ne ku n'ebyapa. byapa Babalaga n'omukola ki n'ebyapa. wakati muki. Nze simanyi kika kya mukwano kinkaka kuteeka mukazi ku kyapa nga si nze asazeewo nti ku kino njagala abeereko. Beesangula nako baddamu ne bakola n'ekipya nga kiri mu mannya ga mukazi. Nowasa omukazi omuyita sima mummy, kitegeera, omuyita simanya mummy, era buli musajja afundikidde ng'ayita omukazi mummy bafiira mu binaabiro, okitegeera? Babakaseeko emisango gy'obwa rape. Balina kye babakoze eki? Kubanga embeera gy'osooka okulaga omukazi muwangala bwakutwala, bw'oba ng'omuntu omwangu w'okujokingirako, w'okumanyi amanyirika, ebyo byonna babikola ki? Ne Jami, Babikola. Jami, wafunye ku muntu gw'oyagalira ddala serious? Serious? Gwe gw'oyagala. Ate kati nze omukwano gwe Katonda gwe yampa gwanjawulo mu ku gw'abalala. Fine, njagala, naye ate okwagala kwange kulinga bwe munaagenda mu race, mu mukwano, nga mudduka, ng'olaba bano abakola abateeka emisinde gy'okudduka. Obuti. Okitegeera? Okudduka ng'emisinde gy'abantu bakulu, ne mugiteekamu ate akaana ak'emyaka emeka? 4. 4. Kasimbule n'abaana abali muki. Obusinde bwe kadduka, nze bwe nziruka mu mukwano nti nze ŋŋenda. Jami, Okitegeera? Sirina Jami, kimpapya anko, Jami, kubanga Jami olowooza. ekibapapya, akantu kano akabali wakati abakyala, ako akantu akali mu masekati g'omukyala, kalina engeri gye kabajjako, akantu ako kabajjako nnyo. Jami, njagala nkutegeera. Wanditaze muntu afaanana ate oyo ayinza gw'owulira n'ogamba nti kati ono kamuwe ekyapa? Ekiriwa? Wandyetaaze muntu afaanana atya oga kamuwe ekyapa? Ogaa nti kamuwe ekyapa? Omuteekako oba ogaa nti mutonedde ekirabo kya kyapa? Mwagala nnyo. Mukyala wange mwagala. Muwa olw'okumusiima ebirungi byankolera, wabula si olw'omukwano gwe mmufunyeeko. Oba kategedde, omukyala asobola okweyisa obulungi ng'olaba mu bakyala embeera ze ennungi, obukakkamu bwe, okitegeera, engeri gy'akuteekateekamu ng'omuki, ng'omusajja. Kubanga jjukira, motivational speaker w'omusajja asooka, oba omuntu alina okuwa motivation ennyo, alina kuba muki? Mukyala we. Mukyala wo bw'akugamba nti tugume, bijja tereera, bijja kuba bulungi, tofaayo, okitegeera, ye n'akuzaamu ki? Amaanyi. Alina engeri gyakuzimbamu omukwano gwe muli munda, n'owulira ng'olina omukwano gwo, nga bivudde kubeera just omukazi, ng'omuntu afuuse kyaliwo nga muki. Jami, omuntu Nga mukazi. Omufunanga? Aliwa? Mubazzi oyitamu awo tomufunanga? Anti kaakati manyi n'emyaka gino, waliwo eyali abaddewo, naye nga waliwo omuntu ajja n'akikola, naye ng'ate tannatuuka kukola ki? Kuwasibwa. Eh? Okitegeera? Wangi. Kati nze ekyokulabirako, emyaka gyange nze gye nnina okufuna omuwala, ebyamazima, kati nze ndi myaka abiri mu meka? Mu mukaaga. Ngenda kujjuza 26. Omukazi ategeera we bakwata omusajja, okitegeera, ategeera value y'omuki? Ebyobufumbo. Kuba ebyobufumbo bwe muba nga mwewasizza, biva mu myaka ne birina okuba nga buli omu amanyi engeri gy'alina okukwatamu ki? Munne. Oba okitegeera? Omukazi ategeera engeri gy'alina okuyisaamu omuki ne by'alina okuleeta eri musajja we, gy'alina omuyisaamu. Ali myaka nga gikoze eki, ojja kwesanga tuli mu range ya myaka egitya. Emu. Ate sobola kuwasa mukazi we tuli myaka gyegimu. Ekituufu ekyo. Okitegeera? Kati ate bano abato, kati ku myaka gyange 26, olwosanga omuwala nga myaka meka? 20. Oba 18. Okitegeera? Kakati ate bano, omuwala oyo aba akyali mu prime time ye, era okugumiikiriza kwe kutono. Naye Jami, Era olozekaawo mu okumusanga bantu bozoyitamu mubaddemu abatuufu, olozekaawo niwesalye musobola, kino nkoze bubi, kino nkozeemu nsobe mu nsi. Tufunye, naye nze obuzibu ndi muntu ali principled muko. Abawala abo ndaba gye bali bangi, Jami, Anti bwetaaga ate ng'obadde nabo. Gye bali. Gye bali, naye si kyangu nga gwe bw'olowooza. Omukiso, eh? Si kyangu nga bw'olowooza, kuba ekisooka, omuwala ye muntu akulaga embeera endala okusooka, nakulaga embeera nga nki, namala ate embeera nazikola ki? Nazikyusa. Embeera nazikyusa. Jami, gwe tokyuka. Ate kakati nze ki ekinkyusa? Nze ngenda okufuna mba nakweteekerateekera Jami, butya bwe nyina musuubiza. okutwalamu. N'osuubiza ensi ng'onoonya ng'oli goŋŋambye nti okyusa obwongo bwe, bambi n'ava eri n'aleka biri, n'ajjaewo nga nti omulimba. Anti Oyo kaakati- omuntu olowooza? Anti kakati wuliriza, omanyi omuntu yenna omuntu atayigira mu nsobi ze, omuntu atayigira ate mu nsobi, ate ye mu basiru ali mu category yiye. Bwe mba nga nkimanyi namujja eri, ekitegeera, n'engeri gye namugjamu, kati ate nze nga sirina, kati ate mubakyali bange abansingira ddala nga balina, Eh, lwakuba enkuba etusazeeko, naye tubale tukyanyumiza ddala emboozi. Era tugenda, tujja bongerayo segment, tujja Anti- bongerayo ka part endala. Baagera dda, tebankadde. Emboozi tebankadde, naye ndowooza negudde n'amakerenda. Nedda ekyo.